pastor w'amaanyi nja kuwa audio eno ogiteekeyo yampandikidde n'aŋŋamba mbulookinga mbulookinga bye twakugamba si byokola mbulookinga waali wano ndowooza era yanneebulookingidde kanka playing wemba nkya mwina nga saamugjeemu kuba yanyiiza nnyo ninga kati laba ono omusiru ate kati bikino byaŋŋamba mbulookinga bye baŋŋamba si byenkola nze bannange nze si attackinga musumba yenna ye aliwo oyo omusajja ayina kuba wano olowooza mmanyi abasumba bennina sibamanyi na muwendo naye ye neyejja ne mu group yavuddemu tuddeza akasente kaffe biki byonna tebannaba ate tebasobola kuba we bakikolera ekyo mba nja kubaanika tebakisobola ekyo but yoyo pastor ye yavuddemu let me go and try nga gwe yomwa kulwanyisa nambaazi za munne olutalo engeri gy'olulabamu nze nkirabanga abasumba tebali genuine. That's all I can comment. Nti abasumba tebali genuine because there is no way wosobola okungamba nti oli genuine olwanyisa bisiyaga naye nga aba victim abagamba nti Pastor Kayanja abali ebisiyaga bokka boofokasinzeeko. That's not right. Okay, ekyo kyensinga okuwakanyiza ddala nti ekyo tekiri right. Mbeera mwesigwa. God is God. Katonda wa ddala, Katonda gyali, Katonda wa mazima, Katonda amanyi emitima gy'abantu. Abagadde okuba bye tukola tubyogedde bye tulina okutambulirako tebikoleddwa. Kati essaawa zino ovuma abasumba oyombesa abasumba ogamba bigambo ebitali bituufu mbadde nkusaba beera wa mazima. Nze nga nze mu gurupu zonna nzijjaamu mwembadde ndi nga message zowereza mpulira saala kudamudda muziwuliriza mbadde nkusaba oba ondeliti nga mu message mugundi ezo nikusimya nga ombulookinga kijja kunkola bulungi. Obuzibu kugamba basumba mazima nti mutubulire ekituufu kuba bino ebintu bitaddemu era obanalaba eno video tebagenda beera surprise video mbanike. That is one. Two, lwaki temuyamba other victims? Lwaki abakayanja bokka bemuntuukirirako? Ate nga mukimanyi nina more than aba victim bakayanja, nina more than abaana ebitongole bye bayingiza mu bisaka. Lwaki temubayamba? Kuba kayanja lwaki mukubamanga amasimu esente dezigira chu nali mmanyi muli genuine mulwanisa bisiyaga. Lwaki ne temumpa help for other boys? Mujje wakola erimu abasumba. Erimu abasumba bawera 10. Etandikawo foundation rehabilitation center eyamba ba victims. Era kyekibadde kintwala ewa speaker leero kulaba nti tuyambe tutya for the meantime nga bwe tulinda get bill okubeera nga eri assented to by the president. For now we need a rehabilitation center because nfuna so many calls from victims. Nga nange sina wemba tekasigenda bateka mu nyumba yange. You understand? Now nga bwe tulinde cannot guarantee teka balireeta ddi. Okay, nga bwe tulinda netteeka bali signing. Tewali anyega ne David Mukulu sente zijja ku sport balira mu kooti ne bagamba leeta obujulizi nti baali bakulu. Message teziriwo, calls zange teziriwo, calls zisigalawo. You can tosobola kujjawo calls. Call esigalawo nti Pastor so and so called you on this day. However much I didn't record you, but you called me. Wetugenda mu MTN mu database eraga you called me. Osobola okukibakana nti you didn't call me. Njagala Pastor kala akole video endala nga awakanya nti nno tankubirangako. Manyi Uganda buli kimu kisoboka. Waliwo omu ayinza okukugamba nti Elisha that was is it called fraud? Nti gwe wabaferanga sente ne bazikuweereza mu butamu. Kuleko omusango gwa fraud. Pastor agamba nti namu frauding agenda gula omusango gw'okumu frauding. Simple as that. Kuleka wanga naawe kati kankubulireyo nno the next time oba oli wakola interview nange njagala omanye kino nti nze sirina kyentya ntya Katonda yekka kubanga bwe mba nasobola okuggala ebitongole by'abasiyazi teri pastor mu Uganda alina sente kusinga abo. Twabanga ne budget nga ya 11 billion monthly naye nga ne 11 billion bano abantu bapalapalanya tebalina accountability tebababuuza mu recruiting abapya tebalina. Organizations ennali nkolera zaali zifuna monthly budget ya 11 billion nga tebalina nche bagenda zikozesa kugula babaka kugula masomero kugula just
naye oŋŋamba otya nti nonze ntya ku bapasita okusinga organizations ennali nkolera zali zisobola n'okugula omusirikale obuwumbi n'obuwumbi n'akutta naye saazitya ne zonna ziggala kati ntya pasita okwogera amazima sina kintya so tombuuza ekyombo kino kikulekawa what do you mean by kindekawa abasumba abo bo kasita babaamu n'eri pawa va ku ya Katonda pawa eri nkube simu wali oli mwana yinchi gundi gamba n'ogu n'agiku sofa wayogeddeko ne kampu ya Kayanja nga bakwebaza ku kyobakoledde ate banneebaza nakugambye owulira nakugambye nze muteke kuninga ino tuwa sente byebyo bye babeeranga so nze sina gwe ntidde ate sina gwe mpolereza njogera ku authenticity ey'abaana bano they are not genuine simple as that era n'abantu bagenda kira nti abaana tebali genuine we banaavaayo ne beetonda bagenda kuswala bokaboka bagenda kuswala badda munda bagambe why mwana yatugamba yes I knew some pastors were involved in homosexuality naye nze saavaayo ku attacking individuals because nze I do not fight individuals nze nnwanisa bisiyaga chovola bana reaching out ne bamapengo and reaching out ku baana abalala of recent waliwo muwala like omulenze yefulo omuwala naye na pastors bantukira I don't know why balondanze olwokuba babalaba nti I am so genuine but pastor onga oyo Aloysius Bujingo I have the talking with the Bujingo a long time he has been texting me I have the messages which I'm going to show you all again now watandika okuyamba abaana bamapengo ne oli omulala yani David Mukulu yeah nzeko Bujingo physically never he called me in fact the first time nga namurecordingako but eventually umanyize siri muntu recording abantu I don't usually do that okujjako for purposes kat the first time he called me I didn't have his number but I have an app it's called True ID Caller endagaane abankubidde so ngenda okulaba endaze nti no Aloysius Bujingo so I recorded him for the first time and I'm sure there are some people who had that conversation between me and him but nze siri muntu recording so eventually I lost even that recording but naddamu okuengaginga ku WhatsApp because you know it's safe so nga ndaba direction yaffe gye tulaga but eventually nze abaana nabafuna in good faith sign a motive oba but later I got engaged mu kulabanga like to hiring a blogger okuwandika ku Pastor Robert Kayanja blah blah but nze nenda banga go mulimu kujja kuba simu wangu in fact the first writings en nakola like nze nalaga nti abaana bali fake era kyabanyiza ba pastor aba yeah kyabasanyusa your talk all business kije muba mu discussingako y'abaana gita political capital even Bobby Wine we bava ne bajjayo kiri nti anywe enjaga buli omu alaba nga ali involved naye nga bantu banja abanywa enjaga mu nsi muno oba mu ggwanga muno yeah so church kibi nnyo ekyo kyali badde kale kibira ku Bobby Wine kwa oyinza osanga bossi balokole bo bali into politics naye nalisuubidde nti abasumba ne kanisa tibali badde into politics bali badde barwanirira buli mwana avaayo nagamvudde mu bisiyaga nga nzolaba mu kuvaayo I did not attack any pastor. I did not close any church. Regardless of the fact nti naba abasumba bemanyi mu muze guno gw'ebisiyaga, okay? Ngena ababana bajja ddi mu bulamu bwange. Was it mu April? Yeah, mu April. Tugenda tuli mu mwezi ng'ebiri something. Yeah. Mu April ne batandika okumpeereza sente biki accommodation for the boys and two no okugira ba blogger era nina ne messages nga njogera nabo about the bloggers because there was a payment that was delayed so nemba gamba ba blogger bali ku on my neck banange ngenda kuswala what do we do you know nze bine ebintu nalisagana kubikola first of all nze aim yange teyali ya bitongo teyali ya ba pastors okay yes I know pastors who are involved but nze handling a general thing handling a sechinomu kubanga bonna okola olutalo ne sechinomu olutalo teruvaawo onakwanyisiganya nawo n'owanyisiganya nze ekyange kiri geno kulanisa bisiyaga
ate nga kiri genocide no specific people nti nze nkuba gundi weewunye bapasita bangi nnyo bali ku Pastor Kayanja yeka naye ng'ebitongole ebirecruiting nga tulina 50 gye buvuddeko awo nina ne story gye nakoze ey'omu ku balenzi abeefuula abawala ng'era ogirabira ddala ye ya recruiting wa kitongole kakati agamaanyi ge bayolekeza aba victim ne Pastor Kayanja lwaki tebagowerekezako ne ku bitongole ebyo ne tubiggalira ddala. Omuntu atulabe yasobola okugamba nti ng'oyiirawo nnyo ttawulo Kayanja. Have you ever met Kayanja okuvawo wafuna bano abalenzi nakutuuzaamu nagamba kiveemu oba omuntu yenna okuva ku kampu ye? No, I categorically want to state it mu camera nze simiting ako Pastor Kayanja coordinating naye soogera naye but no tankubiranga nako ku simu but kyensobola okonfaminga is abasumba abali behind ebino ebintu by'abantu bamapengo ne David n'ebya Pastor Kayanja bo baranisa Pastor Kayanja ng'omuntu wabula tebaranisa bisiyaga kubanga nze abo bennyini abasumba bagamba mbu baranisa bisiyaga n'abatuukira ne bagamba nina ba victim lwaki temuba supporting ekkanisa lwaki teba supporting kuba bano abaana ekkanisa yeteekeddwa n'okuba supporting bwe babanga ebyensi bibalemereddwa bateekeddwa kuddukira eri kkanisa naye we muba temuba supportinze and these pastors ne bankola bwe bati naye ate ekyasinga okunkulako waya nti wekituuka kuba victim ba Kayanja aho bakuweereza sente zonna na buli kyetaagisa ne bw'obafera bazikuwa zonna awe namanya nti bano abasajja tebali against Bisiyaga bo bali against one individual which is wrong. This is very wrong. Era wabeerayo omuntu ng'ali eyo nga gwe aimu ye ey'okuntuukirira on supporting anti Ranisa gundi nze sibikola nnwanisa Bisiyaga byonna ate ekirungi kyange my work has been so fundamental in that sikoze interviews okka nkoze paperwork. People have seen I've written letters to the president and the president has responded. I've written a letter to the speaker has responded. I've written letters to parliament, members of parliament, and they've responded. So omutakola accusation nti no oba agenda kumpa sentence ennwanisa individual nze sirwanisa individual even ne nakubidde okufuna ng'era ngamba olina appointment ne speaker olunaku olwaleero. And I can confirm that where I coordinated with somebody sent me Emma yakulira protocol y'okukola appointment ne speaker ya nenkwatagana ne Emma nankolera eventually sijikoze nagikola because this interview was so yes ebadde so important that mbadde n'okusazaamu kirinzi je for this interview kubanga mbadde n'okukola clarity kubasumba ate nga so Elijah tubadde tukyali wali nti wavumye abali ku forum. Ku forum bonna bavumidde ddala ne bagamba muli bangu ekituuka ku baana abali genuine abali recruited mu Bisiyaga awo tewali support ejja ki ekiri emabega wogamba nti muranisa Kayanja yekka oba aba victim ba Kayanja be mwagala okusupportinga boka be bali genuine ate ekyekwewuunyisa sente baziweeza naye ate abaana bamaze nalabyeyo ka video ng'abaana baagala kwetonda kati was not the video eri bajergena ku church ya Pastor Kayanja ne babagaana something like that naye nga abaana bennyini bebateekako sente nnyingi ate baba disappointing nga n'olunaku olumu abaana abo lwe beewamba baali bageze ku church ya Pastor Bujingo I mean ku radio eri bagita bata TV ze abaana abo lwe babula ne bampeereza messaging nti baba abducting something nawandikira Pastor Bujingo saagala mukubira namuwandiikira mugamba musumba abaana bazzewo abaana bazzeemu kumpandikira bali abducted what is going on mulina buzannyo ki bwe muzanya bwesitategeera okay nangamba abaana nabawadde sente bakomewo eyewuwo naye nange sibitegeera ne mugamba munnanga abaana abo bababuze ngenda kuwaayo nakimugamba ngolwo beewambe bajjeko amasimu ne badda after 3 days ne bagamba bagenda wa Kyakabaale awo story ya Kyakabaale we yayingirawo ne mbabuuza ne bagimbuulira mpanvu eri awo waali awo omukyala agamba like ranisa naye mbu Bisiyaga naye kyanneewuunyisa ate nange yanteeka ku list yaabo bagenda okuranisa naye mulinze ankolemu video nga nnwanisa ate mbo weefuula nti obalwanira ku weefuula mbu olwanisa Bisiyaga nayo naawe okyabiri naawe bwino mulina nembuza Kyakabaale tamanyi talina namba yange kati ate amanye like agamba nti nze nzirako nti alina ne bwino naye pakati ninze ajjewo bwino ndaba tamugjayo. So bana abaana Mapengo ne David bagenda wa highest bidder alina kasente akanji gye badduka mbo alayika yabasuubiza mbu bakuŋŋaanye abaana bangi Kyakabaale mbu bajja batwala ewa mu State House something like that but
nze ninze ddirwa jjayo bwino wange. So David ne Mapengo right now bali ludda. I can't lie to you, but as long as I remember, bangamba bagenze wa Chakabale. That's what I remember. So get nabo because I blocked them. I don't have banga access to them. Maze weeks ziwera nga 3 kuva we bave wange. Ziwera. Yeah, today is what? Today is Monday, 15th. Kati weeks 3 ziwera nga sikyayogera nabo. That's what I can confirm. Maze weeks 3 sikyayogera nabo tebakyabeera wange. I blocked them so they don't have access to me anymore. Elijah, kyenjagala okubuuza. There are many organizations eziri around ezirwanyisa ebintu bino. Lwaki bano abasumba? Nekyasooka okubatuukiza ewange was because I was in custody. Bano abaana bagamba Pastor Kayanja abalibisa. Baali bakimanyi nti nno nze story yange Abannayuganda bagirabyeko ate with results. Since sayogera boogezi nti government neekera ku maca neggalawo nedda government yantwala through the procedures twetaaga obujulizi obulaga nti zino organizations recruiting nembalaga videos ze barecordinga mu baana abo era government neekera ku maca neebaggalawo. So ekyo kyokka kyaba moving okulaba nti so many people believe in what I say. When nvaayo ku maca neŋŋamba nti ono tali genuine, of course people will believe because I have all the expertise confirming nti ono aligge oba taligge because I know all the tricks. Okay, so I think those are the reasons why actually they looked out to me. They had the confidence that and they were hopeful that yanga Bannayuganda bagirabyeko byenjogeddeko government they let Kayanja in my custody. So I think that's the reason why bavaayo ne bannoonya. When you created the forum, a WhatsApp, did you add Kayanja in that group? No. I created the forum, nenteekamu buli pastor agamba nti aranisa ebisiyaga. Of course, there are those genuine pastors ababiranisa, and there are those that have different agendas. And this is what I've come to realize as time goes on. Yeah? Time wegenze ambula ngenze ebintu bingi nnyo nti no these people tukuboli. Kuba ate bonga nti ndese ba victim 10 mubayambe tewali agala kuyamba. Aranisa ebisiyaga wabula aim yammwe ya pastor. Nga gwe wooziraba. Because I had nti bano abaana baagala kuvaayo nakwetondera Kayanja. Gwe nga gwe kino wookiwulira kikuyisa kiti ekikuzaamu amaanyi ogamba mwali mu making the mistake? Yeah, nze kinzizaamu amaanyi because nze nabuulira abantu nti these boys are not genuine. Abantu ne bagamba olimba kibalika bakuguze. Kakati abaana bwe bavaayo ne beetonda nze kiba kinkolerera ddala because navaayo ne ngamba abaana bali fake. Mwe ne mugamba nnimba. Kati beetonze awo kiba tekiri confirmed. Wakyuka bw'ati. Omuntu ekisooka mugira mu bwongo nti hao nno balayika bamwokyezza aba Kookie baabawadde. Nono Elisha naye baamuwadde abeererewo pastor. Omanyi ku nsi kuno tewali wava mukka nga tewavudde muliro. Have you confronted oba n'oyogerako ko ne Musumba Kayanja to see okumubuuzaamu nti owaayi waaki buli omu asongamu gw'olunwe? Kati abaali badde abatuufu okuddamu ekibuuzo ekyo baali badde ba pastor bewalinoonyeza n'obagamba muyimirira ku butuuti bwammwe ne mugamba Pastor Kayanja ali ebisiyaga. Kumwe nani yali avuze emmotoka kuba nsuubira bwe bavuga emmotoka zaabwe z'obuvunaanyizibwa tebayinza kugenda wa Pastor Kayanja n'abaganda balaba tekisoboka. Bwaki bo tebavuga emmotoka ne bagenda ne bamubuuza nga tebannamutimba nnyo. Ekyokubiri bwe baba bagamba balwanisa bisiyaga nze ekibuuzo kyange kisigala kiri kimu. Lwaki ba victims abalala ne bayamba ba Kayanja bokka? Buli avaayo accusinga Kayanja we bamuyamba. Ate accusinga Kayanja we talina makulu tabakolera. Which is wrong. Ekyo ekibuuzo nkyakitadde before them. Lwaki temuyamba ne kuba victims abalala abatagamba nti Pastor Kayanja abali ebisiyaga? Lwaki ba Kayanja bokka be muyamba? Muyina aim ki? Agenda yammwe eri ki? Obubaka bwenjagala olekera ba pastor. Buli pastor buli sekinoomu agamba nti alwanisa bisiyaga. Omulanga gwenkuba is be honest and be genuine with yourselves. Are you really fighting homosexuality or wamwe mu fighting aba individuals nti gundi Elisha tetumwagala tumoyo? Kubanga ngenzo kola analysis ne evaluation ngaba pastor tebaranisa bisiyaga just baranisa aba individuals basekinoomu, which is wrong. Yeah. Kyekyoka kye nnyinza okugamba. Zanyo.